Museveni abade tagala tubere wano. Tagala togere mazima. Wembade ku radio. Bamekaba bade baulira. Bajijeko abate bajijeko. Wembade ku radio bajijeko era basinga mbade mudulaba ku Ghetto TV live nga tuli mu radio. Kubanga tebagala bino byenjogera mu biwulire. Naye kubanga olw'amaanyi gammwe n'amaanyi ga Katonda tuli wano olwaleero mukubireko Katonda mu ngalo. Wadde tetulina kabo ketutaddewo nti muteekemu ssente naye tukola mulimu gwa Katonda kuba tumanyi Katonda abeera kusaidiya abantu abali ku mazima. Mwebale nnyo butatya, mwebale nnyo butagwamu maanyi baana b'embalala. Mujjukira nti ne mu kampeyini batulemesa okujja wano. Bwe twali tulonchinga manifesto batukuba batuyiseeyo nga tambulira kutya gasi na masasi nga tetulina kye tukoze yadde kiri. Mwebale butagwamu maanyi bakodomi bange mwebale. Tisa kibosemberera Kyagulanyi basoka Balimba abo bakozi bafujjo. Abakozi bafujjo bali violent bagenda okulaba. Tubikyaliwa mwe mubadde mumanyi nga bakubira emiziki wano adi motero abakubira wano emiziki mbalala bagamba Bobi yafujjise ndio wefujjo. Ekyo ne kigaana kuba bali baagala batuyite bafujjo basobole okutukuba basobole okututta ne bamala ne bagamba ebyo byabaganda byokka bokka naye mwagenda okutunula ne mugamba linda kuno.